Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Okusala ebisolo twebuuza kisolo kitya ekisalibwa era kiba kifaanana kitya. Ekisooka tulina okusala okuva ku nte esalibwa abantu 7, embuzi esalibwa omuntu omu, n'endiga esalibwa omuntu omu. Muyinza okubeera awaka ng'oli ne mukyalawo naawe kennyini nga mwagala okusala ababiri, buli omu asale endiga. Mu bisolo ebyo byonna n'eŋŋamiya, kati wano ffe tetulina ŋŋamiya, tulina nte, ndiga n'embuzi. Mu bisolo ebyo byonna ekisolo ekisinga omukisa y'endiga. Era abantu mbakubiriza nti mwali badde mufuba nnyo okulaba nga musala endiga, naye ensolo eyo ebeera etya, eteekwa okuba nga nnamu ebiyungo byayo byonna, si nnema, si nzibe y'amaaso, si ndwadde, si nnalubiri, wabula ensolo gy'otunulako ng'ekusanyusa amaaso go gy'obeera osala. Bw'ebeera nte era beera nga osala, musala ente ennamu y'ebiyungu. Mu Uganda tulina ekizibu kimu nti abantu twagala nnyo tuwa n'okusabiriza, era owulira abantu abamu bawandise dda amabaluwa tikatusabe egindi batuwe okusala. Abasiraamu mbakubiriza ekintu kye weekoledde mu maali yo kye kisinga obulungi, kubanga eyo kye bakuwadde si kikyo, wabula kyemuva mulaba nga Katonda atukuumidde mu kusabiriza, kubanga twava mu kubeera nti tusaba Katonda wabula ne tusabiriza ebitonde, ekituviiriddemu okubeera nti Mungu awo atukuumidde. Mufube nnyo okulaba nti okwata mu maali yo osale. Abantu ffenna twesaasira, buli muntu agamba sirina. Ebbanga lye tumaze nga tugamba nti tetulina, tugenda kufiirwa ebintu bingi, kubanga kyemuva mulaba nti abasala ebisolo Mungu ate abawa nnyo omukisa, ate abatasala era ojja kubeera wa wansi, kubanga Nabbi yagamba al-yadul ulya khairu min yadi sufla. Omukono guno ogusabiriza mubi nnyo, omukono ogwa waggulu gwe gusinga oguteekamu. Yali ategeeza nti buli lw'oteekamu Katonda akwongera emikisa, ate yali ategeeza nti buli lw'osabiriza Mungu akumma. Twawule ekigambo okusaba n'okusabiriza, okubuuza n'okubuuliriza. Era Nabbi yagamba nti nakomba ku bintu ebikaawa, naye saakomba ku kintu kikaawa nga kusabiriza. Basiraamu tukole ebintu byennyini nga tubikola n'enniya zaffe. Oba tuli abantu 7 ku kyalo, mwekunge musale nti musabe Allah ekyalo akikuume atugirewo endwadde. Omusaayi guno senga gunaayiika mu nsi yonna, ojja kulaba nga Mungu atuwadde emirembe. Naye olw'okuba gugaana omuntu alaba akabuzi akasinga okubeera akabi, katayagala, akatazaala bulungi, kagamba nti ako kemba mpaayo. Ekyo nno si kituufu. Ekituufu beera nga osala ekintu ekisanyusa amaaso go naawe kennyini. Oli ayinza okwebuuza nti endaawo esalibwa. Embuzi endaawo esalibwa olw'okuba nti ekyagendererwa mu yoli teyagiraawa kubeera nti ebeere enkovu, wabula yagiraawo ebeere nga y'amaanyi. Ekyo embuzi esalibwa, mu Luganda gye bayita endaawo. N'olwekyo ebisolo bibeere nga biramu. Ate tusala nga tonnasaala Eid. Mala kusaala Eid al-Adha, then Eid tunagisaala tutya? Tuli mu lockdown. Olumala okusaala salaati subh, tuula ku musaalo gwo, tendereza Mungu awakaawo n'abaana bo ne mukyalawo. Ekiseera ekyo bwe kiggwa, enjuba ng'esituseemu katono, evuddeyo, musale salaati al-Eid, mubeere nga eswala ewedde, mubeere nga musala. Era abantu bategeera awaka nti olwaleero olunaku lwa Eid. Musanyukire ewaka wammwe. Essanyu ly'omukkiriza n'ennaku ye tebyawukana.
bwasanyuka atendereza Mungu ate era ne bwanakuwala atendereza Mungu. Awo sirabawo lwaki omuntu togamba nti osanyuse n'okutuusa obutuusa ku lunaku lwa Idi n'osala ekisolo ekyo kikumala okubeera nti lyessanyu lyo kubanga bangi tebatuuseeko ate bannaffe bangi tubaziise. So wadde ng'okufa si kibonerezo naye ate twetaaga tubeere mu bulamu obulungi. Omuntu alina enniya njagala okubawa obusiraamu butambula ne kye bayita accountability. Omwaka gulimu ennaku 365. Omuntu anaasala olunaku olwo si lwaleeta enniya wabula ova mabega n'ogamba nti January bwe yatuuka ye Muharram nja kusala mu gwezi gwe 12 n'ogula akawuzi ka mitwalo 8 n'okalunda oba n'otandika okutereka 2,200 oba 1,000. Omuntu eyatereka siringi 5 okumalako omwaka aba alina sente mmeka? Omuntu eyatereka siringi 1,000 okumalako omwaka aba alina sente mmeka? Kati amakulu enniya togireetera awo wabula gamba buli mwaka nnina okusala oleete enniya. Obusiraamu ekyo kyebwagala. Obusiraamu bulina accountability era abantu abasinga zino enniya zetuleeterawo bwe tulaba nti neswala obuswala okeera ku makya ng'omanyi nti olina okusala subah ne dhuhuri ne asiri ne magharibi ne isha eziri mu lunaku. Kati ate bw'ojja mu swala n'oleeta enniya okuva lwe watandise nti oli mulamu ojja kusaala ate n'ogenda okufuna buzo ebyo byonna bikukolebwako otuuke mu kusaala paka kwaziina. Kati kiba kitegeeza nti puroguramu mu busiraamu erina okubeeramu. Atalina puroguramu, obusiraamu bulina puroguramu era kyova olaba nti batunenya olugira luti nga bakutugamba nti abawalimu tetulina puroguramu. No, obusiraamu bulina puroguramu. Ye ekizibu kye tulina ababusomesa tebasomesa puroguramu y'abantu kubeera nayo, babasomesa kuwaayo, tebabasomesa kweteekerateekera kuwaayo. Kubanga nze bwe nkusanga ne nkugamba nti mpa ky'olina saakukoledde nteekateeka kukifuna, naye senga nkugamba nti ku mulimu gw'okola oba bw'oba tolina mulimu kankufunira omulimu oba omulimu gw'okola buli lunaku tereka siringi 10 okitereka era ne bw'onootereka nusu 10 olwaleero okugenda okutuuka kuno oba oteresa omwezi 13,000 okumala emyaka okumala omwaka mulamba oba oteresa sente mmeka? Kiba kitegeeza nti waleeta enniya y'okusala. Kyekyo innamal a'malu binniyati, buli mulimu gugenda nakumalirira. Singa mwatuula ng'omwaka gutandika nga bw'olaba abantu bwe bakola sapu nonga nti omwaka guno gutandika tulina okusala tutereke sente mmeka? Abantu 7 nga mutereka siringi 2,200 buli lunaku muba mulina sente mmeka? Kubabala nti buli mwezi abantu 7 muba nga mutereka 2,200 muba mumitwalo 3 ate nti egula akakadde kamu. Lwaki muba temusala? Ekintu kye njagala okutegeeza abasiraamu nti buli lwe wabeerawo okunyigirizibwa we wabeerawo obumalirivu, era bwe wataba kunyigirizibwa obumalirivu tebwali baddewo. Bw'osoma obusiraamu gye bwatandikira abantu basaalanga esswala nga tebalina nankutu gye bambala. Waliwo hadithi gy'ojja okusanga mu kitaabu swala nga batuukanga n'okugamba abakyala nga bali mabega waabwe nti temusitula mangu mitwe olw'okutya okulaba obwerere bw'abasajja nga tebalina bye bambala, naye tekyabajjangako kukolaki? Kusaala. Kitegeeza ki? Nti tumalirire ng'emmalirira ya erimu khalis, naye abantu tumalirira nga tetumaliridde ne tukyogerako bwogezi. Kigenda okutuuka ekiseera ng'ebula emyezi 2 omuntu n'ayagala yeeteeketeeke, agenda okwagala okweteekateeka nga tekikyasoboka ng'ali mu lockdown, agenda okubeera nga kintu kiganda. Naye omuntu eyeeteekateeka gwe kyolowooza nti abantu bonna tebalina bye balya mu mayumba gaabwe? Gwe kyolowooza nti abantu bonna tebalina? Naye atalina nga talina oyo tanenyezebwa, naye alina nga ne puroguramu ogirina. Era kyova olaba nga Mungu bw'ali tuvunaana talituvunaana n'ebyo bye twafuna mu maali. Ekintu ekikulu kyagenda okutuvunaana ge magezi wagakozesa otya. Amagezi kyova olaba nti eddiini y'obusiraamu ekakasa ku muntu alina magezi. Atalina magezi tekola ki? Temukakatako. Bagenda kukubuuza amagezi go gaali tegakusobozesa kwekolako accountability, okulaba ng'osobola okussa mu nkola. Bagenda okulaba nga mu kaseera kano okimanyi nti eri abantu abakuba n'amasimu nga bagakubira baganzi baabwe ne batambuza ebigere ne bajja, oba ne balinnya booda, oba ne basala amagezi gonna
eyembeera ekusazisa amagezi okole haramu yembeera gyoba okola ekusazisa amagezi ng'okola ekintu ekituufu ekya halaali. bw'oba olina mukwano gwo gwosobola okwogera naye n'omuga nti nina enniya yange naye natereka emitwalo gyange giri 10 naye embuzi gyenjagala ya mitwalo 12 naye mbadde nsaba onyongerezeko emitwalo 2 oba ogirina asobola ogikwongerezaako era ekintu ekyo kiwandiikibwa ku gwo. awo batusabiriza okwo si kusabiriza, okwo kuba kusaba. Okusaba kwe kufuna ekintu kyogenderedde ekikumala, naye okusabiriza kwe kufuna ekikumala ate n'osigala ng'okyasabiriza. Ekyo kye bayita okusabiriza. Era nabbi kwe yatugamba tukwewale, era ne Katonda akutamwa. Omuntu n'akeera ku makya n'asabiriza bugenda okukya ku makya ng'alina miliyoni 10 naye ng'azijje mu kusabiriza. Buli lunaku akeera kusabiriza. Kati n'ojja n'oŋŋamba n'enkuwa 2 ate n'ogenda ew'omulala naye n'akuwa 2 ate n'ogenda ew'omulala ate naye n'akuwa 2 ate n'ogenda ew'omulala naye n'akuwa 2 kati abadde anoonya ekizibu kya mitwalo 2 ate n'ofuna emitwalo 8 ate nekiri n'otokikola. Naye bw'oba nga kyebiri n'okwewola naawe nnyini okisobola n'oga nti kanneewole nja kuzzaawo kubanga oyagala otuukiriza ibaada yo. Tekirina wekigaanira, tewali kigaana, naye kyalibadde obulungi olw'okwewala embeera kubanga bajja kukwata ensi gye tulimu ogimanya amateeka agagirimu, kiba kirungi n'osala n'obaweereza, kyekisinga obulungi. Nsaba Allah ow'ekisa akkirize abantu bonna atutuuse ku lunaku olwa Eid al-Adha, naye nsaba Katonda abeere nga atuwa enniya, emyoyo emirungi. Ffenna abantu ffenna mu ggwanga mbakubiriza nti bw'oba ogenda okusala ekisolo ne bw'oba ogenda okusala Eid n'olunaku lwo bwe lutuuka ne zino ennaku ezibulayo, musabe Katonda atuggyeko obubi bw'emitima gyaffe. Ekitulemesezza Katonda okutwanukula buli asaba omutima gwe mubi. Era njagala okubabuulira nti guno mulanga ogutakungula ngukubira abasiraamu bonna n'abantu bonna abali mu nsi n'abatali basiraamu. Twonoolongoose emitima gyaffe naye nga tusaba Allah atuggirewo obubi bw'emitima gyaffe. Era ku lunaku luno lwa Eid nkubiriza abantu nti buli muntu yenna saba edduwa ng'ogamba nti Katonda wange ntaasa obubi bw'omutima gwange, kubanga obubi bw'emitima gyaffe butuleetedde okulaba nga tubeera mu buzibu bye tulimu. Tusaba Allah ow'ekisa atuggirewo obubi bw'emitima gyaffe, atuteeke mu nsi nga tuli abantu abalungi, abaagala, abeeyagala ate abaagaliza. Ekyo bwe tunaakikola ne tubeera n'emitima emirungi nga tusabye Mungu akituggirewo, tujja kusaba edduwa Mungu azaanukule n'embeera eri mu ggwanga yonna ajja gikyusa. Bwe buba buli kyonna kye twagala Mungu ajja kituwa senga tunaaba tukyusizza obubi obuli mu mitima gyaffe ne tubuggyamu. Eyo ye message yange eri abantu abonna Mungu baana abasobozesezza ne batuuka ku Eid. Tusabe nnyo Allah atutaasa obubi bw'emitima gyaffe, ate naffe tusabe edduwa atuggyeko obubi bw'emitima, tubeere mu nsi nga ffenna buli muntu atunuulira muntu munne nga mulungi.